Eyo bizinensi ey'okulima emiti erimu ssente, naddala ku bavubuka abato ab'ensangi zino. Katutandike n'abavubuka abato, then tugende ku bantu abakulidde emyaka abaagala akasente kaabwe okudda amangu. Kanjogere nga nsinziira mu kitundu gyenva. Kati sikyatambula, ndowooza nempita maka 3 oba 4 nesisanga muntu asimbye kisagazi, nesisanga muntu ayisizzaako layini y'akalitunsi emmanga oba ekitundu ekyemmanga kyatakozesa ng'asimbyeko emiti. Teriiyo kintu kireeta nsimbi nga tekirina demand y'amaanyi gye kikuteekako nga omuti. Ayogedde, nze era kyensinga okulowoolezaamu ennyo kwekkumba ettaka. Singa teyalisimbako miti, bye bino bye tusiiba tulaba enkya n'eggulo, ettaka lyange baalitutte. Nze boundary yange olubeerera muti, ekikulaga nti awo wakakiika miti. So omuti ne bwe guba tegukuwadde cash eno, return eno eyakaakati, gukuumira ka plot ko wadde ka 50%. Kati bwe twogera ku miti, akatale, katugambe oli muntu olinawo akasente kakatinitini, olinawo ettaka lyo ettonotono. Mwami Kakiika ayogedde, ogenza oguze ensigo ennungi ennyo, emyaka 2 ogyewadde okukumirawo akasente ko, wegigwerako abanagigula baba weebali. Waliwo olina okumanya nga wa gy'oli ddala. Bw'obanga oli Kisoro, okuzimba kwayo buli muntu yeetemera olusambya lwe. Ekisoro? Yes. Bw'oba oli Fort Portal, manya abantu balina amataka mangi n'emiti mingi, basala n'embaawo n'eziva e Congo gye ziri nyingi. Naye nze okusinziira mu kitundu wendi e Mukono, nga ziri kilometers, nze okuva ku faamu yange ziri kilometers 40 bw'oba ovudde ku State Square, naye akatale kange akasinga we kali ziri mu kilometers 22, kubanga nze nsinga kutunda Namugongo, Kira, Kyaliwajjala, ekitundu ekisinga okubaamu obuzimbi, kubanga abantu bakyusizza mu buliti ne bazidda mu small pole ono, kubanga omuti guno gwagula akasanvu oba akenda oba omutwalo nga bagususumbudde, guva ku nyumba yeeno paka ku kisasi. Wali we yalinga ateeka buliti bbiri, ne guva eno ne gumalayo. By the way, small poles zisubstitutinze embaawo, bamuyita buliti. Buliti. Kati ennaku zino okutunda buliti kizibu. Naye ate omuntu ow'embaawo ayitawo. No, okutunda owa pole ayitawo. Tweyanze nnyo, Mwami Muhammad Kakiika.